Yes. Thank you very much, Comrade Joel. In my opinion, you very ably attempted all these questions, but I'll just put some additive. Our sister asked that if the Electoral Commission refuses, what next? We knew then, as we know now, that the Electoral Commission works for seven. And we are not banking on it, we are banking on the people of Uganda. There is a law established that provides for free and fair elections. That is what we demand, that is what we are going to get. If we don't get it from the Electoral Commission, we shall give it to ourselves. If Museveni and Byabakama and all these other people that is using to stifle for the voices of the people of Uganda persists, we shall resist. We shall resist them and push them to observing the law as it is. And I must be very assertive on this. We are not going to boycott. Yes. Because this is our right. It is engraved in the law. And we are going to make sure the law is observed to the T. Somebody said that people power seems to be at advantage in social media. Yes. But I must tell you that social media is just a small monitor screen of what happens within the population and all over the world. What you see on social media is just a small fraction. It just shows you what's within the people. And those are the few people that have the privilege of accessing social media. The privilege of having a smartphone, the privilege of buying data, and yes, the privilege of being able to pay the OTT. So, it is not about we as the People Power Movement, it's about the people of Uganda, all the people of Uganda. Our effort is not to satisfy ourselves. Our effort is to make sure we reach the most rural person, because they are just as entitled as those that have the privileges of social media. So, we are going to meet people anyway, whether through social media or otherwise. I mean, social media has already showed you that we are a step far from Museveni. We want to show the same on ground because people are waiting for us and we are going to go there. What might be the actions? Can you be a little bit more specific for us, please? We will be telling people the actions as they develop. Many of them are going to be guided by us, but yes, very many of them are going to be guided by the ordinary men and women of Uganda. This is a revolution, if I must announce it now. About the manhandling of my brother Butcherman, our spokesperson ably said that we like to minor on minors and major on majors. But again, I want people to know that Butcherman is my brother, and that is why I'm using this very special time to communicate not just to him but very many other friends, brothers and sisters in the same line. Always remember that a dictator will use you when he needs you and dump you like he has done to the rest. You have seen what they did to Kakoza Mutale. You have seen what they did to Chitata, my brother. You have seen what they did to Blight Wine. You've seen what they did to You have seen what they did to Kaihura. And painfully, you saw how General Kasirye Gwanga ended. So my brother, wake up. You've seen what happened to people like Tumukunde. You're not any different. We are fighting for Uganda that makes sure it secures the right of the powerful and the weak. That is why we want fairness and justice. Pozi mu Uganda. Batubuziza akakiiko k'ebyokulonda bwe kanaagaana ne kagoberera ebyaposwako Museveni. Twabategeezera twongera obategeeza nti tujja kulemerako. Tetugenda kukkiriza kutubba. Tetugenda kukkiriza bannayuganda bajjako dembe lyabwe kubanga amateeka gali ku ludda lwaffe. Amateeka we gali
amateka gapegala gira tiwaino kubirawo okulonda okwa mazima no bwenkanya ate abantu abaino kumaga amateka betusa suru kumaga amateka baba balemedwa then bana Uganda bagenda kumekinga chua boba kumama amateka okulonda okwa mazima no bwenkanya ate tugenda kusa babusabi electoral commission tukubanja mubanja kubadembe ate tubategeza nti boyo bana abate batuwadde kulonda kwa mazima no bwenkanya tujja kwewa bagami nti faba people power tujja kuba ku mudido kubanga social media eraga nti fe tuli wakulu banange njagala bategeza nti kyemulaba ku social media eyo just sample ako kalinga ka TV k'omuntu nga bamukebera okulaga ebiri munda ako ka agava mu bantu amalobo zago agaba namukisa abasobola okugula smartphone ne bagenda ku internet banamukisa abasobola okugula data banamukisa abasobola okugumira embeera ne basasula omusolo gwa internet ne bana Uganda bangi nnyo abali eyo abatalina na simu abatalina ku internet twagala Uganda ey'obwenkanya eri aba basobola okutuuka ku internet n'aba batasobola ye Uganda gye tukolerera era tulina gitandikira mu kulonda so singa tumaze okwambala engule n'olw'ensonga eyo yuza amaloboozi gabana Uganda mugalaba nti ebiseera ebimu babeera tebayinza nakyebeera ne basula amaloboozi gaabwe era bwe kitu bwe kigenda okubeera paka nga Museveni tumaze omutwala engeri omuntu omu ambuziza kyendowooza ku ngeri gye baabuluzeemu muganda wange Bukyamani ne bamusindiikiriza newankubadde omwogezi waffe akitanyiza bulungi ky'ensonga enkulu ze tulina okuwa amakulu naddala akaseera akakulu nga kano naye nze ng'omuntu nsaba mpeebwa omukisa okomentinga ku nsonga eyo kubanga Bukyamani muganda wange Bukyamani muyimbi munnange ate muvubuka munnange njagala guno omukisa gukozese okumugamba muganda wange oyo nti atunule mu mwoyo gwe ne mu bwongo bwe alabe ebyokulabirako byonna byonna bye tubadde tulaba nakyemalira talina kyakwagaza akulaba ng'ekyokukozesebwa akozesa bukozesa gwe okutulugunya abantu bo gwe okutuula ku ddoboozi ly'abantu bo gwe okuteekawo okusiba abantu bakatambala mu maaso agende mu maaso nga banyigiriza si gw'osoose muganda wange tuze tubalaba bakozesa bw'amala okukozesa kusula mu kasasiro nga bakoze abalala twalaba kakoza mutali nga bwe bamukozesa okutulugunya abantu be wano katalina na wayinza kunywa mazzi mwalaba nga bwe yakozesa muganda waffe kitata n'amala n'amusawuka gye yamusawuka mwalaba nga bwe yakozesa bajeno tumukunde bonna bonna abamuyamba okusigala nga tufutubaddeko mwalaba bwe yakozesa jeno Kayihura wano mwalaba Kayihura byonna byonna byeyakola n'atwala ebivumu byonna byonna n'atwala ebikolimo by'abantu bonna bonna wamala mwalaba Museveni bwe yamaliriza ng'amuyisizza mwalaba Sergeanti Kivulugunyu omu ku basajja abaalwana Museveni okujja ku bukulembeze nga bwe yalwala yafiira ku kigaali nga bamusindika ku kigaali ky'amatooke omutwala mu ddwaliro jjajja Bucha olabye nga bwe bayisizza jjajja Kasirye Gwanga omusajja eyabeera nga wana Museveni olabye nga bwe bamuyisizza walaba nga bwe bamukwata nga bwe yamala ng'afudde mu nfa etategereka n'enzika gye yazikibwa kati muganda wange toli wanjawulo olina okwebeereramu era buno obubaka bugenda eri mwenna baganda baffe nti kye tugezaako okola kwe kulwana okusawo Uganda eyeeyagaza abo ab'amaanyi n'abo abanafu nga buli omu ali proud nga yeenyumiriza mu nsi ye ekikutuuseko muganda wange nsaba kibeere ekyokuyiga eri ggwe n'eri abantu bonna bonna kino tukyogerako kuba tumanyi buno obubaka tebugenda eri muntu omu bugenda eri baganda baffe bonna bonna Museveni abakozesa bukozesa akaswazi kabaakuwadde tekagenda kubeereramu ng'abantu bakukyaye ng'abantu bakubuuse weebereremu beera ku saidi y'abantu obeere shuwa nti ggwe n'abaana bo mulijjukirwa era musigala nga muyina omukwano mwanyi Tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, oh lutalo nga luwete,
tuliambale mbule, tulizimba muyugande pya. Wende bato isomba, we shall never be as strong, we shall never be as strong, we shall never be as strong.